waffe yeebazibwe. Guno nno omulimu mulungi nnyo gwenkola. Omulimu guno mulungi nnyo era nze kennyini agukola gunsanyusa ngwenyumirizaamu. Buli lukya neebaza Mukama eyambikkulira ekisa nenkola omulimu omulungi bwe guti. Nze ndi mutemi wa bikajjo newe mba sikyogedde osobola okukiraba nti nze ntema bikajjo era nga wano nze wempangaalira mu bikajjo byange bino. Mwattu mbimazeemu ebbanga ddene era kati mbikuguseemu mbinamu experience oba omuntu kyoyinza okuyita obumalirivu. Nkola ddala guno omulimu ate era nange kennyini nendyako n'abewaka bwe batyo. Naye waliwo ekyawandiikibwa ekimu ekiri mu Bayibuli mu ky'omubuulizi awasooka wagamba olunyiriri olwokusatu lugamba nti omuntu magoba ki gaafuna mu mulimo gwonna gwakola wansi w'enjuba. Omuntu magoba ki gaafuna mu mulimo gwonna gwakola wansi w'enjuba. Omulimu guno mulungi ng'era wenkugambye naye amagoba gaago era gafunira ddala naye abafi. Gwe omuntu omulala ali eyo andaba ng'okola omulimu guno gwe gumu gwenkola naawe asuubira ogukola kikyoyinza okulowooza nga tonnabakola mulimo gwa kutunda bikajjo. Omulimu guno mulungi era ebikajjo biwoomera ensi kwabo bonna bagyettanira abalya ebikajjo. Naye okimanyi nti bw'obanga oli mulokole walokoka n'okkiriza Yesu Kristo okubeera obulokozi bwo, omulimu guno guyinza okulemesa okuyingira eggulu singa ogukoleramu ensobi. Okugeza ebikajjo bino mbisuubula kuba nze siina gye mbirima naye okimanyi nti gye mbijja nze bwe bantemera ebikajjo 50 ba 100 bye mba njagala ku olwo bwe ndaba nga mbalira asumagiddemu katini oba ndese neebalire mwattu omuwendo gwensasudde si gwe ntwala neeyongezayo empango zange nga 10 neeyongezayo empango zange nga 2 kusinziira ku budde bwabeera mpadde. Ekasitoma neyanziza etwala bino nenkyokomewo yeebale nnyo. So mu mbeera eyo kati nva kukola ssente nakedde dda era ssaawa zino ze ndimu kati ndi mu z'amagoba naye mmanyi okukola ebyobutali bya butuukirivu mu mulimo guno ate nze ndi mulokole. Kale kyewuunyisa nerabira ebya Katonda neneyagaliza nnyo ebyensi. Mwana wattu ebyensi biyinza okunviirako mwattu okuyingira eggulu nga bivudde ku mulimo guno gwennyini gwenkola bitya. Manyi olumu ebikajjo bino okubibba kubanga eyo gye ŋŋenda gye mbijja mmanyiyo kati mmanyi okugendayo nembalabiriza. Kasitoma nga nsanyuse okulaba neyanziza twala sebo webale nnyo. Gukola kiralo ngerawe mundaba bakasitoma bagira ku speed kale kwegamba gusanyusa guwa amaanyi tegulimu nnyo kukoowa kw'amaanyi kungi kubanga bemala obbimpa ate banyambako nobbintuusiza wano wennyini wembikolera babeera ku motoka bajja batusaplayinga mpola mpola. Naye nze bwe namanya essamba y'ebikajjo bino gyeri kale kyenvanga nsooba ekiro nga beebase bannannyiniyo. Kasitoma nga nsanyuse bane mwebale kunjagala Mukama abanjagalire. N'abakasitoma bangi nnyo era nga banjagala nange ne mbaagala naye ate ndi mubbi ngula n'okubba n'enziba kati kwegamba n'embeera nga siri mulambulukufu. Ngenda kubaako ekyawandiikibwa kyensomayo olunaku olwaleero nga kiri mu ba Eburoniya 15 wagamba wali Eburoniya 13 olunyiriri olwokutaano wagamba nti mubeerenga n'empisa ey'obutaagalanga bintu bye mulina. Mubeerenga n'empisa ey'obutaagalanga bintu bye mulina bibamalenga kubanga ye yennyini yagamba nti siri kuleka n'akatono so siri kwabulira n'akatono. Mukama agambye nti mubeerenga n'empisa eyagala ebintu bye mulina bibamalenga kubanga ye yennyini yagamba nti siri kuleka n'akatono so siri kwabulira n'akatono. Bwe mbanguza ebikajjo bino mulokole munnange akola bino bye mbadde njogera nze sibikola naye mmanyi muliyo ababikola ng'ate muli balokole nga nze. Kale mwe bwe mbadde mpa amagezi nti oli bwakwesiga naawe beera mwesigwa. Ebikajjo bye bakuguzizza by'oba otwalira ddala okuleka nga ye yakwongeza mu kusiima okumuwagira ate bwe bamala okukuwa toddayo kwetoolera ku lulwo
ogenda kusibwa eggulu olw'ebikolwa byo kubanga oyagala okusukako byo Katonda byakuwadde weeyongeze nga Mukama takiina mu mukono. Mukama wawe nnyo omukisa munyenye yaka yakuzukisa ye yake olwaleero ezukuza babikajjo naawe omulala tulindire tujja Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu mubeere bulungi kanzire ku jange. Yes.